Erinnya lyange nze Teddy Lutaaya. Nayo obuweereza nga mu community mbumazeemu emyaka 10. Ngenda kusooka okwebaza ekitongole ekize ekitambula n'abakyala mu community yange. Beebale nnyo beebalire ddala aba Amref Health Africa. Nga nkubira omulanga ebitongole ebyenjawulo ebikolagana ne Amref nti byongeremu okubanga bikolagana n'ekitongole ekyo kuba kituyambye okuyambako abakyala mu community zaffe. Tweyanzizza nnyo, tweyanzeege.